Kitundu cha kumi na mwenda, mkaka nkulu. Teriringa ngalya nkofu, ateyo embubu etambula bukunya, terina kaya yakana ku mubiri. Mungeri emu, enviri z'abacholi tezifaanana z'abawalabu. Enviri z'abayindi nzirugavu zigizigi, ziringa omukira ogw'embalaasi, zaakulanga bugoogwa. Era bazisala n'amakansi. Tezifaanana z'abakazi bazungu. Enviri z'omukazi omuzungu zigonda nga liri liraba pamba. Zitangala za kikuusikuusi. Wamayongera kwetuli ffe tugoberera ne munywanyi Dokita Kebbi Balige yankoona balamaga. Gwe genda mu maaso era mpadde obuyinza nkuggyeko bw'oleeta olugezigezi. Ziringa obwoya bw'enkima nakabugo. Nze zange si bwe zityo bwe zifaanana. Enviiri z'omukazi omuddugavu ziba nkwafu nga zirimu ne kaweke. Abaana bwe baba bakyali bato, alunsi baliibwa obuuku. Kino kiba kibi era mu mpisa yaffe encholi tufumba obusera ne bwesera ne tuyiwa mu kawuuku ne tulyoka tugenda wansi w'omuti gwe bayita Kigeria. Wamma bannakyoto Kigeria kitegeeza omuti omunene ng'ebikoola byagwo biringa ebyogo oguvaako ekibala kya bbiriŋŋanya. Abali mu Acholi mwe mukimanyi ne bweseeyongerayo wamma muwala nyumya emboozi yo. Abaana bwe baba bakyali bata, alunsi baliibwa obuwuuku. Kino kiba kirinnya era mu mpisa yaffe Nkyoli. Tufumba obusera ne bwesera ne tuyiwa mu kawuuku ne tulyoka tugenda wansi w'omuti gwe bayita Kigeria ne tuzina amazina nga bwe tuyimba kawuuku gwe, kawuuku gwe. Amemero, amemero, amemero. Akali enviiri za dduka. Amemero, amemero, amemero. Obusera bw'otubuleese. Amemero, amemero, amemero. Omwana waffe muveeko. Omemero, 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 nalo omemero, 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 mujeeko, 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 omemero ebya biyimbira eri. Oluwamba lw'olulimi. Kucwaka kyakumanya. Butala, oluwamba lw'olulimi, tuli mu katabo kaffe, omemolo, omemolo, kitegeeza kya nnyanja. Ozanya gwe n'olukyoli omemero bakiyita omero kyanyanja kinene nnyo kyagala kwenkana mpuuta mwana badde agenda yimba n'endagiro wano munywanyi lubuto kyota amuggyeko amuggyeko ffe twagala bintu byatulekaanira butereevu bannakyoto kyokumanya tukyeyongera ekitundu kya 19 wenfundikiridde nga nkunnyonnyola omuwala bye yali ayogerako ye nokisiwa mu kisenge nkityamu ali mukanti bwe nakukwataka nga nkankana oba okugigumira mpazi gwe ngontya naye nogwe akyasugumbye n'okumpiikiriza nsula ng'emizimu n'ebitambo byewaffe byanaaye ne binkunyiza wano ntega ku myoka biri tobisobola ate nga byajumbye kaleka sinye naawe bikutwaliramu malagwe okubeera awo okuntayirira mbu nsula konze maawe ebyo byonna mubirina koye byakanna n'amayeme n'emisambwa n'abakulu n'ebitegya sazaawe kyange nga muwerekera bambi okuntayirira okuntayirira kitegeeza kulemerako muntu nga muwerekera ekyewuunyisa bwe nakomawo okukyusa nti amaaso emirundi ebiri nga ku bisumuluzo by'emmotoka enkeera omuvubuka mukwano gwange yankyalira namubuuza dindako jjukira ebisumuluzo yabinoonya ng'omuwala waali amaze n'otuula mu mmotoka ne bibula kati ate bw'amaliriza okumuwerikira n'akumawo n'abirapu enkeera omuvubuka mukwano gwange yankyalira n'ambuuza
jenali mpe kukide amalale mokunsa anga waka ungezi na mutegeza anga wenali neungu deko weunguzi awono kwe kunte lake jinja nti nabadenzi ze onjazi kwa mpira go ogwe kilinda ngende tabare vyo mkoko bindabe ulida angabo ya gamba ya gamba na denzi zonja siko mpira ogwo kweli nda ngende tabare vyo mkoko bindabe vyo mkoko bindabe uzajane vyo mkoko Maniza siri inga gwentu obude oluziba nentula waka chibumbuta ile inge nkoke mamiri da wali emba okutula chibumbuta ile utaba watu mbuka nimebwa gendo tabala wano saba wano saba andadeonga anchusa kudai wantu oditoliwo na yemba nzibuka anti mulugude motoka nesimbula webali waka komela neja ngendeze mumbirizi koleze za matalago na tefuwa tefuwa nengombe nekanze nensalabu sazirugude lakabu zakatangwe mumufreji motokeri ya ntu kideko dala kumpinga tena siba iranga nzi msajao na fudeda na ulide nguo mkuba bademo agamba nti asibo motoka yeze yeche nyuma neweta nezitwala yandese mukulozo liranga sinadda mukabuntu obaba abadde bakumiridani abera ye yabadde tabawona banange ekitofu kiri nti gwe bali bateeka okutomera yali ono omusajja yabadde ono yennyini abadde awerikira omuwala erono ono gwe bali mu kunyumiza namutegeeza ng'awo okumpi bwe waaliwo ebiwala emmotoka gye zaateranga okwekulubeeseza ng'akakubo tusooka kukkirira mu kamu nga sinawogokako ko ye nti munnange n'ebyo biwala bijja kubazaalira eminyira kagwe biberawo bikikinaze byensuti ng'ensejjere yingira enkata tolimbuulira wamu omulabudde waayitawo ennaku ntono ne tusisinkana ne Teo tuba tunyumyamu n'enkona ku bigambo ebyo yali ayogera yasirika n'okukyuka n'akyukira ng'alabika atidde wewawo yagezaako oluvannyuma okubisikiriza naye nga nze nabikenze dda nagezaako okumubeeba okumukemekereza nsunire ku kyama naye nga nsira kiyobyo oba okusiwa ensaano ku mazzi byonna bitegeeza kumala budde yadda mu kujabiriza awugule omwoyo gwange ku byo nali manyinga muntu wa nkebe era bye yandimbezeeko nange sandibijaajaamiza omuntu ow'enkebe ye muntu atereka ebyama olaba ono omwana muwala Teo akomyewo ne bamunyumiza n'akyuka butereevu kati ekikumala okulaga nti ono omuvubuka eyali azze okutomera ono yali ateekwa okuba ng'akimanyi nti ono yakwana kulono ng'ategedde nti omuwala aliwuwe ng'ayagala amusaanyeewo kale ebisumuluzo bya motoka okubula birabika byayamba bambi nali manyi nga muntu wa nkebe era byandinzibiddeko nange sandibijaajaamiza naagala kumanya kimukiisiza oba nga nsobola muyambe anti kyotubuulirako muno ndugwayo nti emmese ekibba nalaba yeeremye nga mbivaako anti bw'osika ekitajja gwe lumala eyo oluggwayo nga oleka ddiba lya nkoko lisibala mu lusuku essuula eyo ne tugifundikira ng'era tandika essuula eddako bagiyita okufa kwa Fiida bambi katabo kano katandise okukaabya kati temwerabira nti essuula eno gye mbaddeko Teo aloota abajjukira bwe yaloota nalubaale
ebyo najje tugenda waliwo bye tugenda okulaba akatabu kano ekituufu tuteekwa okukubaganyanga ebirowoozo ne kano nakavuddeko kubanga obuwoomi bwako tebujja kunzikiriza munzikiriza entandike esula eddako okufa kwa Feeda nze Dr. Kebi baliyankana balamaga n'olwekyo kantandika okufa kwa Feeda abajjukira olunaku Feeda lwe yava ewa Eddie n'agaana okusula naye omuwala n'agenda ng'akukuluma nti so nno n'ebyokugamba kati mwena mutegeere nti Feeda alabika yafa kubanga essula etugambye okufa kwa Feeda gye lwaki sitandika nali nkulungudde wiiki nga bbiri nga ndoota loota ebintu waliwo lwe naloota ente ng'entomera era ensinsimulira ku mayembe gaayo omuwala era ensinsimulira omuwa nali nkulungudde wiiki nga bbiri nga ndoota loota ebintu waliwo lwe naloota ente ng'etomera era ensinsimulira ku mayembe gaayo omuwala gwe ssekkaanya bulungi olulala ne ndoota ennyama n'obutiko okugattako okusanga ensekere mu ssaati yange empya ttuku gye nalina akamala okwoza n'okugolola ate waliwo waaliwo namunyeenye lwe yakulubeeseza n'okusalira ekkerejje mu ddiiro ng'eno wamma ng'eno akanyenyenkule bwe kakaaba nti tiru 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 emiyaayu ng'egyo gigufudde mugano nga gwakuŋŋaŋŋalira nakugomokera mu luggya lw'emmanju ate ng'ekiwugulu kisindogomera ku kakomera k'emiryango ebyo nno byonna ebirooto bitegeeza nti wateekwa okubaawo omuntu afa bw'obirootanga kiba ky'ebikiro olunsi ate aba mukwano gwo owa ddala bumu emisana tuku akaku kaakaabira mu kabira akatuli mu maaso ate ng'ekibe olowooza nti baakiraamira kuwoowoolera mu lusuku lwange buli kiro kubanga mwe kyawoowooleranga buli kadde okuwoowoola kukitegeeza kukaaba ennyo oba omulanga mu bambi ng'ekibe olowooza nti baakiraamira kuwoowoolera mu lusuku lw'ekiro bambi bino byonna bwe nabibuulirako ku bannange bennyamira n'okwekunkumula nti kitalo akanyamberege kaali kagudde nali njja kufiirwa omuntu era ebyo byonna bijja kumbikira nabasekerera nnyo kubanga nga siraba bintu ng'ebyo bwe biyinza kulengera nakulaga binaabaawo mu kiseera ekyo Feeda yali alabika nti yampanduukululira ddala mu birowoozo bye nali sikyamulaba newankubadde ng'abantu abamu baamusanganga ng'abuuka ebibanda na mulenzi we kitegeeza baamusanganga awantu weewaawo ebiseera ebimu nayagalanga okumulabako naye anti bagamba nti gw'olumirwa emmeeme luggwayo nti ye akulumirirwa bigere ddala nali nfuuse kisalala gy'ali era nga n'ab'edda lwe baagera lutuukiridde nti batamijja beerabira emikadde omukwano abantu bagutana mikwano mipya mwattu ne beerabira emikadde tweyongereyo wabula neekubagizanga nakimu nti kasita sinze namukyawa kukweya namutumba gwa kibi ekyo bambi kwesi bw'okyawa omuntu gw'aba asigaddeko ekibi ye aba talina lwali lwa ggulogulo amawulire ag'ekikanga bwe gantuukako gaali ga kufa kwa Feeda era nga waakuziika nkeera ku ssaawa 8 ez'omu ttuntu natya entegetege ne zita ne nsitama nga neetikkidde emikono ku mutwe akatuuyo kanzika ebiyengeyenge byanzijja era ne mpulira namuli ekinsoya Feeda yali ddala afudde kiki ekyali kimusse lumbe ki weewaawo yali anjiye
nenga si ye mukaze yali asose yadoko yadakomeredde yokukikola n'olwekyo ng'ekite kimunjagaliza kufa nedda nedda fida si yali asaniddwa okufa amangu ato ebirowoozo byanzitoowerera ne mpulira n'okubabirirwa mu mmeeme najjukira lwe yasula ewaffe amaaso ge eddoboozi lye emboozi gye n'endabika ye mpozi byonna byali bifuuse kagenderere nga sikyaddayo kumulaba nate nejjusa ekyaŋŋaana okukkiriza okuwulira ebigambo byali ayagala okuŋŋamba nali nnyinza nti okwesonyiwa singa kiba nti bye yali agenda okumbuulira byali bikwata ku bivuddeko okufa kwe kuneetondera ate kabikasinge nga nandibadde ne kyemuyambamu n'atafa singa nali muwuliriza ne kati byonna byali kukaabira bwayise namuulwayaba anti nga siriddayo kubimanya ekintu kino kituwe ekyokuyiga mu bulamu bwaffe ekintu ekyokuwuliriza kintu kikulu nnyo tukkirize tugaane tuba n'obusungu naye omuntu lw'atambadde ekiro kyonna n'akugamba nzize kukusulira ng'oggyeko ekyokusinda omukwano tubeeko kye tulowooza tumukkiriza omuntu ono ayanje ensonga ye betukeera enkya ne tuwulira okufa kwe nga tetwawuliriza buzibu bwayitamu fe ababeera kalunsambulira ekintu ekyo nakisomesaako bannange ndinga mulaguzi ebintu ebisinga mbyogedde era nakugamba gw'atateeka mu nkola bigambo byange weevumanga wekka weenenyanga wekka kiki kye sisomeseza kaddu waabwe buli kintu wuno mwana muwala katulabe akatabo kano wagye kanakkira bambi okukaabira mu lwayaba kwe kumala obudde osanga olumbe lwayabizibwa dda nga lwaggwa kaabira eri wekka enkeera nagenda okuwerekera ku mugenzi era eyo gye baatutegeereza nga bwe yali afiiridde mu kabenje ka mmotoka n'omulenzi muganzi we akabenje kaaliwo kiro emirambo ne gisangibwa ku maliiri gudde wa kumakya eyo mu lukonko mmotoka gye yagwa wabula nga tuli emagombe tumalira kufiida ettaka abatamiivu baatandika okumokkola agagambo nti abafu battibwa nammundu ne bateekebwa mu mmotoka eyasindikibwa neegwa ku lukonko bo nga balumiriza nti emirambo gyaliko biwunde by'emmundu era nti bino ebyokugamba nti bafiiridde mu kabenje byali byakuubya bantu twegendereze ebigambo by'abatamiivu tebabagambwa tukyogera n'olwekyo ebigambo omutamiivu byayogedde biwulirize Dokita Kaddo olinda ke kutandika newankubadde nga abantu bano baalabika ng'aboogeza ettamiiro naye anti abedda bagamba nti gambo b kiggwayo nti wamwenga alisanga ku mwoyo amakulu gaakyo nti ekigambo ekiba omuntu kyanaayogera aba yakiteekateeka dda era waatuukira okukyogera ng'atamidde omwenge guba gumuyambye kuseesaamu buseesa era nti omutamiivu tabaagambwa bwe ntyo nange muli kwe kutandika okwebuuza oba nga abantu bano baali boogera mazima nga ddala fiida yali afudde lukwatire lubalumbe naye nga bamulanga ki okumutta obwemage twava emagombe ng'ebirowoozo by'okufa kwa fiida bigulumba era binkeeta bumere bambi bwe twatuuka mu lujja mwannyina w'omufuna ndaga akapapula okwali ebigambo kokona ekigambo ekyaliko kyayitibwanga kokona
akasangibwa mu nsawo y'omugenzi eyagwa awaali akabenje. Era nategeeza nga n'omufu lwe yakomererayo, era n'antegeeza nga n'omufu lwe yakomererayo okubakyalira bwe yalina akapapula ng'ako nti bwe yamubuuzanga kye kaali kategeeza yaddangamu ng'aseka nti, "Leero n'ebyaffe anaabisobolezaawa bwamala gabiraka." Mu kiseera ekyo saalaba bukulu bwali mu kigambo kokona. Nali manyi nga kokona yali kampuni gagadde ng'erina amaduuka, ebirabo by'omwenge n'emmere, ebyuma ebisa obuwunga, amagalagi n'ebirala nfaafa, era ng'erina amatabi kumpi buli kanyumiro ka ggwanga. Bwe ntyo ne ndowooza nti osanga mu kampuni eno Freedom yali atandise okukola. Wabula ne nzijukira ebigambo bye yandagula nti, "Mbikirya olulala." Mujjukira ebigambo ebyo bwe baali beebase ng'oli ali mu kisenge kyenoono mu kikye n'amugamba, "Ndikirya olulala." Tweyongereyo naye tewerabira kubeera musaale tukwatirako obuvujjirira obutabo buno, kubanga buvujjirira omuntu ssekinoomu. Tukukoowoola okubeera n'omwoyo ogw'ekisa, omwoyo ogw'eggwanga lyo, kubanga guno omulimu gwa bwannakyewa. Bwabanga okuzibwa mu maka amagunjufu, ennamba yange kw'oyita eri 0773 27 67 27. Obubaka bw'ossaako bwonna bujja tuyamba. Ennamba y'ekyoto ky'okumanyira w'otufunira. Navaayo nga neetisse omugugu gw'ebirowoozo, kubanga okusinziira ku bwama obwayitingananga nga tuziika, nali simatidde ku kyattafiida. Kaali kabenje oba mundu? Waba waakayitawo ennaku bukya Fiida tumumalirako ttaka ne tusisinkana ne Teewo. Yantegeeza nga bwe yawulira nga babika Fiida, era n'ambuuza oba nga n'agenda okuziika oba nagenda okuziika. Namutegeeza nga bwe nagenda era ne munnyonnyola bye nalaba ne bye nawulira ko ye nti, "Ansi kale oyo bambi mukazi wattu leero lwe batta waaki? Ayi bambi mukazi wattu leero lwe batta waaki?" "Ko nze batta mutte?" "Koye bannange, sigwa obyogedde nti abatamiivu bagamba nti emirambo gyaliko ebiwundu eby'amasasi?" "Ko nze nti yenno eby'abatamiivu." "Era awo byesiga olekamu." "Koye weewaawo naye bagamba nti omwogeza omwogeza alaba." Doggwayo nti, "Munnange ekimutta kuwaayira omwogeza alaba, alaba byonna naye ekimutta kuwaayira." "Ebannanga agasajja ago tegaatumaleewo." "Ko nze nti gasajja ki?" "Koye ago agamala gagenda nga gatemula." "Ko nze nti kasitanze siriiko." "Koye kanno yeeyibaale nga lwaki toliiko? Olowooza bye batta baba bambala?" "Ko nze batta bagagga na bannabyabufuzi." "Ko Teewo nti atyo weebale, ky'ogamba nti Fiida ali Katikkiro? Oba bino ejjo balyoke bamutte? Leka gwe tusinde ennaku yaffe." "Ko nze nti nnaku erwa." "Koye ey'okufiirwa Fiida, olowooza tetwafiirwa nnyo?" "Ko nze nti twafiirwa." Twasiriikirira nga tetulaba kye twogera. Twasiriikirira nga tetulaba kye twogera. N'oluvannyuma ne tutandika mboozi ndala. Ekisaazisaazi n'ekisotta eby'okufiirwa Fiida byali bitandise okusebengerera n'okuzingama mu birowoozo byange. Ne wagwawo ebintu ebyantengula nga mpulira mulinga awaaliwo abantu abanniimisa. Wano watandise okukambaga akatabo we katandikidde okweddomola n'okunyuma n'okutaba. Okuliimisa kitegeeza kuteegerera muntu. Omusajja
uyo yabadde ayogera nti tukoze ki tuli bagagga kati akugambye awulira abatandise omulimisa bigwera wa byonna mu katabo teka tweyongereyo weewaawo saali na nsonga ya nkukunala endowoozesa etyo wabula ekintu kyanzijiranga buzibu ekityo naye ekijja okunkakasa nti ddala nali mponderwa lwe lunaku lwe nali ngenda e Kampala nga ndi mu mmotoka yange gw'omu mala empisiŋŋanye n'emmotoka endala awo nga mu bitundu by'e Buloba nali nva mityana olwagiyisa n'esiba n'eweta n'engoberera ng'enneesuddeko akabanga nayongera ku misinde ngisooloobeko akawanga akawera ekyekitalo ŋŋenda okulabanga naye eyongeza ejjaayo nakendeeza ku gyange naye neekola kyekimu namatirira ddala awatali ku wannaanya yadde okusigalamu akakunkuna nti nze nali mponderwa naye lwa nsonga ki twagenda bwe tutyo okutuukira ddala mu Kampala navuga endimba nga bwe mpetaaweta mu buguudo obw'enjawulo nti osanga lwenneesamula ku mmotoka eyo naye wa bwetennemerako namalirira okujjajjako bwe ntyo ne nvuga nga ndaga mu ndeeba enkulu ng'egattwa enguudo olw'ensambya n'olwekatwe nagiwetera kumbiro za kizungirizi n'emipiira ne ginyanyagira ku kolansi bekwekwe nagendanga mmonganga bwe mmoola mmotoka ze nayitangako nga nkira kazanya akapiira ak'empaka era n'ezimu mu kuneetegula n'okuneewoma nga zibula kutomera bbaliwa bifuuyi waaliwo ne we nasanga mmotoka ziripaganye ne mandira waggulu ku lubugirizo ab'ebigere gye bayita naleka beesa besasiza batolotooma n'okukolima nga mpeenyuuka zange muvubuka ovuze emmotoka tukulabye bwe natuuka mu ndeeba n'empeta nga nzira ku kkono olwekkata mu kiguudo ky'ettaka n'enkoleeza ekikoomi ky'enfuufu emabega wange kyatimbayo ejjigi era abaali banneesibyeko awo bwe nabalekera ejjigi libeera nfuufu naye kaakati ejjigi kibeera ng'ekisenge kati enfuufu yaweta ekkona n'aleka enfuufu ng'eri mu gundi bano ne bayimirira ne batya okutambula ono we yabalekera nagenda nsalinkirizeyo mu bukubokubo obw'amakutukutu n'enziguka ensanje wa mukwano gwange eyo gye naleka omukongozzi ne ninnya takisi yogayoga mu Kampala omukongozzi baabategeeza mmotoka bambi obukubokubo bw'amakutukutu bwebwo obweyekibirabira obutali nguudo zino nkole bambi gye yaleka takisi ye mmotoka ye yogayoga mu Kampala mmotoka yabampembe nagirengera ng'ekonkomalidde ebbali w'oluguudo mu ndeeba naye nga bo tebaliimu akamotoka kali yakaleka akake wa mukwano gw'ensangi n'alinya takisi n'adda mu Kampala ate naye mu kuyita yalaba nga motoka y'abampembe abasirusiru abaali babugoba yo mu luguudo lw'endeeba nawe ekonkomalidde ebbali w'oluguudo mu ndeeba naye nga bo tebaliimu baaliwa ekibuga nakyamuka bukyali ne ŋŋendera mu takisi okutuuka eka nga bakawenkene sizzeyo kubakubako kimunye mmotoka yange nagigoberera luvannyuma neeyongera okweraliikira n'okwebuuza baali banniimisa ne kye baali banjagalako saali bifeekeera nti wamma baali banjagaza nsimbya abawala abalungi mpozi okujjako tteewo nga mbatunuulira kiziimuziimu ate nga n'emmotoka yange si yeyettanirwa okusikiriza n'okuwaliriza omuntu okutwala kale olwo lwe baali ddala banjagazaaki nasoberwa wabula nali nkyawoza gwambwa kunywa ku luseke ng'ate ndiga erinnya nnyumba olunaku lwali lwakutaana era nali nva nswanjire kulaba ku banywanyi bange
bwenatuukejeza n'enkyama mu katale neegulire ku kiyingula ettooke liryoke ligende bitege. Mbamba ku mudaala ne nengira motoka esimbiddwa okumpi ddala mu maaso g'eyange. Bwe nagituukako ne nsigulawo oluggi ne nkasukamu ettuli ennyama. Mba nange njesogga nti agasajja abiri ne gawa matuka mu motoka eri. Lindako nga tunatandika. Ennamba njikuwa yange ya 7-7-3-7-6-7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 -
wuno ba mukute ba mga zatina bana mukitunde ke kumi no mwende kidako ba kuabidi nange simanyi ba nange chuleka nkitei.